atagana nnyo n'ensonga eyo. Obulamu bubadde butya ennaku zino? Obulamu butambudde bulungi. Tubadde n'embaga okwanja okwanja okukyala kwa Neema. Kwakulabyeyo nalepo. Nanti ndi musajja kutegeeza. Ndi musajja mukulu nti ebintu ebimu simalaga bigendamu. Neema muwala wange ddala yasokisuka twakulanga naye emizanyo ng'akyali mu senior 3 senior 4 mwakakinga awalansatu mumala emyaka emyaka tegigasa Kenzo yakuira wane mmengo mukodomi wange Kenzo kulwarema silwarema naye musajja omulala yayina sista we nga bamuyita Alima so kakati bantu bange mbadde nabo ate abonyebonye nnyo n'ensi n'omuntu yenna mbula kati saagala kubeera awo nga tumukuba amayinja lw'okuba nti Neema yagenze era ffe tumugumya nga basajja banne kuba ffe tuli kino kyagudde ku musajja omusajja yenna yenna okyayibwa n'ogenda ate n'ofuna omuntu omulala abantu batuuka okusetolinga nga baagadde abantu bangi mu bulamu so ye Kenzo alina okumanya nti ali mu lugendo mujja neye ey'okubeera successful mu nsi n'obufumbo kino tekyasobose kyagudde kyakigumire nti kyakyagudde naye nze abakulu b'eddiini bumu be baayogedde tebyansanyudde nnyo omanyi muzaata bulaza wange mukwano gwange nnyo naye ayogera Kenzo yabadde nga ayagala okunafuya Kenzo agambye wawonyewo buki wawonye obuvubuka bisibu kyokkeryafunye layini gyafunye muluyimba naye nze kyendowooza bano abaana akaseera ke balimu kazibu nnyo bonna sayidi zombi Neema oyo oyinza okumulaba ng'alinganga ayina essanyu naye nga tetalirinaafunye omusajja omupyaati nze nkubuulira nze ndi artist gwe toli artist toli artist kati ate Kenzo naye wakubuulirira mu kaseera kano ekisooka twagala nnyo Katonda atuyambe embaga yaabe n'ebintu byabe ebintu ebyo biggwe tubawone ku TV zaffe kubanga bitutamye byatutamye sibebasosa okuwasa sibebasosa okufumbirigana nga bali papasita wandu Jimmy Katumba yawasa Stella yawasa Nanteza Stella bubali daye mu Ebonis ate bubali kulefu ate nene nyobo kubanga yomu 8 bebali basita basinga akati nze ngamba abaana bano tulome ku pikamu kyekiyita opika mulaavu yaabwe tukubirize bukubirizi ono gwe bakyaye asigale nga yakyayiddwa noono yagenze n'omusajja we agende n'omusajja we babeereeyo n'ekyo saayagadde kirumira yabuddeyo n'agamba Neema bagenda mu emyaka etaano akole muziki we kirumira tafuga muziki erye jogojogo lyabwe bafunaate gwalolabagagga gwalolabyeyo bandi neemu gye bakola bugagga bwabwe bukoma wano mubizinensi byabwe eno industry yo nkambwe nnyo ekulya sente zona nezimalawo n'obugagga bona nebukumalawo ngate ate ebulidde gwalolabyao nti balina bandi nokyabaana bano abaana bano wetuli wano tubeere nga tubakubirira sayidi zonna nikubanga nze Kenzo enkya nja kumusanga Neema enkya tujja kusisinkana mu show zaffe nga tukola tubasabira busabizi ebintu bibeere nga bitambula kubanga olutalo luno lukyagenda maaso tusaba tulukwate mpolampola kubanga ne Kenzo naye ajja kufuna omukazi olwo bw'anaafuna omukazi era tudde ku olwo era tudde mu ebyo kaza tulinayo ebintu ebineneko bye tusobola okukola bino twali bikomezaawo netugenda ate ku birala onalepo kakati oli muntu amanyirwadde nga obufumbo bwo tebuli mu limelight nti bantu babimanyi nnyo noli musajja mu ndi mufumbo linala abaana abakulu balina emyaka 23 ameka waliwo endowooza egamba nti obufumbo bw'abaserebwa ababiri basita nga babiri okkiriza bonna basita lwaki obufumbo bwabasita nga bonna nga basita tebuwangala butyobwange tebuwangadde mukyala wange celebrity choreographer w'amazina
Sasimanyi sita bwemulowooza ako. But my wife is one of the best choreographers of dance in this country. Yomu kuba singa okutendeka amazina aga Uganda yonna. Okutegera namusanga. Namusanga atendeka amazina gago. Kumatia Mulumba atendeka churches amazina amaganda. Nika dacha atendeka? Haa, katinati yarekirao. Mewe namukua nilanga chiyari yako, yari sita. Siza kuwa mulemesa. Asa mulemesa. Yakowa. Akula, muntu akula. Na vivamu. Bawa luwe miyake jiko mao. Kuzina amazina. Okay. Yes. Nakati uwe ondo uwe chiche chilemesa? Ate chilemesa mwona mwona babeda ne tumba. Mbriyoma ebanga ba aliwanika. Aliwanika. Lakati yomurema inerinya. Negundi, nekenza ina amanya. Ama bango baba agawanika. Katiboto funda muntu ate mweto waze. Mweto waze. Elachi yomutu wakala nyo chukubida aba wala bafe. Abali muat. Wafuna bale nzibanda. Mukakane. Mujewe tumberi okubanti ama bango. Ama bango muku. Mabango mwa nyiri mwa mba mga kuba gadeko wa asia mabango mwa inti nizo gawa nika uloba uloba tiba ina mfumbo wa seto ringa mu abaya kagena nono njaro kuba ineri nyanga mufa konga agenda kufuno mwa langa kufuno mwa ata chitajia kuba yamba kubanga walo time after the time of being a celebrity walo time ojio kutuka angatoli celebrity mwenye miaka ankaga mwonana na yenga tuwafuna mkisa kubela na msajia inangu wafu wabela na chiyombe kendogula mbobo na wabela veto tuliagala tuagala batisti bafungiriwe babele na basajia bababa sumuru kutabu zogula mbwa na yenga batisti lechisibu chafe tukakanyeka mabango gaiti tukubela wanguru tukakanya mabango kafe atabo no artist botoka kanya bango nori kakanya libera wansi chiba chitegeza antiogenda ata kuzunga nyo mubantu bangi ata abantu abangi mulobeje jebakendo kumanya jebakwagala nebakumanya mirundi ne mirundi ofuka maraya ofuka maraya labuli omwa abagenda akunyuma nti oyo no good era lema yegendereza nye chintu echo babasaze ogenda boyo msaya jababe neze tumu mu miezi mukaga adeli nzo kumula banga atali ne kenzo eya izaona tugenda.